Nkwaniriza omulungi akyekuumidde ku Hope Media. Nate olunaku olwaleero tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu ow'olunaku olwaleero ye Denis Onyango. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokutaano omwaka 1983. Ono munnabyamizannyo era nga ye goalkeeper wa Mamelodi Sundowns eya South Africa. Denis Onyango omupiira yagutandikira mu Uganda. Onyango okuzannya e South Africa mu ttiimu emanyiddwa nga Supersport United, Mpumalanga Black Aces ne Mamelodi Sundowns. Bw'abadde mu Mamelodi Sundowns awangudde CAF Champions League mu mwaka gwa 2016. Era yali ne mu FIFA Club World Cup mu mwaka gwa 2016 yali omuzannyi omufirika asinga. Yakwata ekifo kya 10 mu ba goalkeeper abasinga mu nsi yonna mu mwaka gwe gumu ogwa 2016. Denis Onyango yakiikirira Uganda mu Africa Cup of Nations mu mwaka gwa 2017 era ye yali captain wa ttiimu y'eggwanga okutuusa lwe yawummula omupiira mu mwaka gwa 2021. Ono yazaalibwa mu Kampala. Omupiira gwe yagutandikira mu Sports Club Villa oluvannyuma ne yeegatta ku St George SA mu Ethiopia. Mu mwaka gwa 2006 yeegatta ku South African Soccer League ng'azannyira Supersport United. Ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2010, Supersport yamuta agenda azannyira ewalala nga ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omusanvu yassa omukono ku ndagaano ne ttiimu eya Mpumalanga Black Aces. Omwaka 2011 yeegatta ku Mamelodi Sundowns. Era mu mwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 2 omwaka 2013 yeegatta ku Biography Kuloni. Mu July 2014 Mamelodi Sundowns yasalawo okwongezaayo endagaano y'Onyango okumala omwaka mulamba. Denis Onyango yawangula ekya goalkeeper asinga mu mwaka gwa 2015 ne 2016. Aba Uganda Sports Press Association baalonda Onyango nga Best Sports Personality mu mwezi ogw'ekkumi omwaka 2016 mu ggwanga Uganda. Mu January ng'ennaku z'omwezi 5 omwaka 2017 yalondebwa nga African Best Player owa 2016 ku CAF Awards in Nigeria era yafuna obululu 252. Denis Onyango yayamba Uganda okugenda mu Africa Cup of Nations era yalabikako mu AFCON omulundi ogusooka okuva nga 14 January 2017 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'okubiri omwaka 2017 e Gabon. Ono yafuuka captain wa ttiimu y'eggwanga mu epo wa mwaka gwa 2017. Onyango yalangirira okuwummula omupiira oluvannyuma lwa Uganda okulemererwa okugenda mu AFCON mu mwaka gwa 2021. Ono amanyiddwa nnyo nga okutaasa penalty mu nzannya ye. Amanyiddwa nnyo ng'omusajja omukakamu ate ali consistent. Oyo y'abadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga.